Kadama TV tuzze twogera ku offices mulina okubeera nga nammwe muyamba ku bakadaama bano ne ba next of kin bembeera musayininze okubeera nga mugamba nti bemujja okubeera nga mucontactinga nga waliwo ensonga ku bakadaama ebatuuseeko. Ekintu kino mutuwa forms oba muwa bakadaama forms ne bazisayininga ne mugamba tuwe omuntu gwe tusobola okucontactinga ng'olina obuzibu. Oba tuwa omuntu asobola otucontactinga kuba si family yonna ejja kubeera nti econtactinga office, which is okay. Naye abantu bano beesanze nga babacontactinga ate temubawa attention. Kati omuntu n'abuuza abantu bano mubeera musabanga ki, mubeera musabanga baaki okubateeka ku form. Bakadaama bo balaba nti abantu bano mubateekako just because bwe wabeerawo nga bafudde ye contact yokka gye mbeera mwetaaga oba bwebwo bwokka obuzibu bwe mbeera mwetaaga nti mubeera mwagala kwewonya bantu bafudde kubaddiza abantu baabwe. Naye nga ate twalisuubidde nti ekintu ekyo tekyalibadde bwe kityo. Omuntu yenna gwe bawandiikawo awo nti muntu ki oba gwe musaba muntu ki akuli ku lusegere gwe tusobola okontaktinga. Omuntu oyo ekizibu kyonna ekyalibadde kiguwa Kadaama okulaga nga obutasasula, Kadaama obutasasula, embeera gy'alimu n'obuzibu bwonna bw'alimu, obuzibu buno oba embeera eno yalibadde etegeezebwa omuntu oyo gwe mumusaba nti muntu ki ali ku lusegere, next of kin. Era omuntu oyo naye ayina right okubeera ng'abakubira okubabuuza ku muntu gwe yabakwasa nti omuntu ono mubawadde mumuyambeko afune emirimu nammwe nga baabayambako okubeera nga mufuna ssente ezirwaninga offices zammwe n'ezirwaninga obulamu bwammwe. Kuba kino ekintu Kadaama tabayamba ate nammwe temumuyamba, mwenna mweyambagana. Mumufunira omulimu mubeera muyambye naye n'abeera nga abafunidde ssente ze mubeera mutunze oba z'aba abawadde ne mubeera nga mwenna mweyambagana. Kati nze nja kigamba ekintu kino kiri 50-50. So twalikoze nga respectinga abantu bano ababeera batuwadde bakadaama bano nga batwesize nti omuntu ono mugende mubeere nga mulaba nti mumufunira omulimu. So enkolagana yali eyongedde offices ne mutegeera nti ba next of kin be bawandiika ku mpapula tebakoma kubeera nga mubacontactinga nga bakadaama bafudde. Wabula buli kizibu kyonna ekyetaagisa kirina okubeera nga kiri addressed ku oyo omuntu amuli ku lusegere gwe mumusaba, ate naye ayina obuyinza okubeera nga ababuuza ku bikwata ku muwala we. Ngenda kuplayingira voice note, lwaki nsoose kwogera bwe ntyo, ngenda kuplayingira voice note eno naawe ogiwulire. Taata ali mu bweraliikirivu okuva muwala we bwe yamucontactinga nti ali mu buzibu. Taata n'agamba kankubire office yamutwala oba kampani yamutwala. Sigenda kubeera nga njogera kampani bagimbuulidde wano era ngiina, naye saagala njogere kuba abantu abamu mulowooza wano waliwo politics. Ffe Kadaama TV tetulina politics wagamba nti ngenda kwonoona kampani eno, ngenda kwonoona kampani eri, naye tubeera tukozesa example ejje tugamba example eneekwata ku buli kampani, eneekwata ku buli muntu okunnyonnyola ensonga yaffe. Kyobula tetuli nnyo interested mu kwogera kampani nti eno yakoze bweti, eno yakoze bweti, eno yakoze bweti. Kuba abantu abamu babijja mu reality ate n'agamba nti abamu boonoona kampani. Tetuliiwo kwonoona kampani z'abantu kyetuva tetuzoogerako. Wuliriza taata akubidde office ayagala okumanya oba ayagala okufuna obuyambi ku mwana gwe yabawa. Yeno conversation yaabwe bwe yabadde. Sebo amanya mpitibwa Paulo Kabugo. Naye nafunyemu okweraliikirira muko mbadde nsaba ku buyambi ku mukama wange. Nina muwala wange mwamutwala e Saudi naye contract eneggwako. Aŋŋamba mulwadde akooye yandyagadde asookadde ajjanjabwe then alabe omwana addayo batadde. N'alabika nga bakama be abatafuddeeyo nnyo ku nsonga ye. Sebo mbadde nsaba ku buyambi ku mukama wange. Sina buyambi.
lwaki mukama wange? Sirina buyambi. That is a problem for government. Lwaki ate lwa gavumenti bakkiriza abantu bakomewo era abantu bakomawo. Tagaanyi kukola naye yeetaaga kusooka kwadde kuba kontrakiti yaggwako ng'abiri ne bakkiriziganya akole paka Novemba. Naye alabika nti bo si beetegefu kumuta. But our company is not doing it, that thing. We are doing the other thing. So you just take people and leave them there. Yeah, no. That is you can search another company that you can help that case. So like which company can assist us? Well, I don't know, but you try to search.